kunoonyereza okukoleddwa ekitongole ekyobwannakyewa ekirafubanira ebyenjigiriza ebirungi kulaze nti abawala mu masomero n'amatendekero ssaako abakyala ebitundu 8 ku buli 10 tebalina bifo mwe basuula ebikozesebwa mu mbeera zaabwe okujjako okubisuula mu binnya byakazambi ekintu ekikyamu ennyo. Okunoonyereza kuno nga kwomeddwamu omutu ekitongole ekya Community Integrated Development Initiative kulaze nti amasomero ebitundu 7 ku buli 10 gakyalina obuzibu mu kulwanyisa okusaasaana okwalumima mawuggwe olw'obutabeera na mazzi nga kalunsambulira ava ku bbeeyi yaage eyeekanamye ekisukkiridde. Mungeri yemu okunoonyereza kulaze nti abasomesa ebitundu 50 ku buli 10 mu masomero agenja ulembera z'ebyobulamu bwabwenzi buddala olw'obutabeera na kabuyonjo zisaanidde ng'abasinga kabuyonjo ate bazigabana n'abayizi. Bw'abaddenga atongoza kaweefube w'okuyambako amasomero mu ggombolola y'e Nakawa mu Kampala okufuna kabuyonjo n'amazzi amayonjo, amyuka ssenkulu wa Community Integrated Development Initiative ni Kasujja asabye gavumenti ng'eyita mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi eno okuwaliriza ekitongole ky'amazzi okusala ku bbeeyi kwe kigabira amasomero amazzi. Essente amasomero gano ze gafuna obutuufu tezisobola kumala beerawo ne balabirira abaana ne babaliisa ne basasula amazzi. Ekyokubiri olw'okuba abaana ba Uganda ne National Water ya Uganda n'abaana be tugezaako okulaba nti nno tuyamba ba Uganda, kyandibadde kikulu nnyo okubeera nti emboozi ey'okugamba nti nno ebisale eby'amazzi mu masomero bikendeezebwa nga bwe tugamba bulijjo nti ebisale eby'amazzi mu malwaliro birina kubanga bya njawulo okusinga ku bisale ebifo ebirala. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggombolola y'e Nakawa Godfrey Luyombya asabye gavumenti eyongere okukwasizaako ebitongole by'obwannakyewa okumunyisa amazzi amayonjo mu masomero kikendeeze ku muwendo gw'abayizi abafuna endwadde eziva ku buligo. Amasomero agasinga singa gano gonna ge twogerako era ge bagezaako sampulinga twasooka ntugatambulamu era embeera gye galimu ojja kusanga amasomero agamu agalina tanka ezimu nga za byuma zaatalaga amalala nga tegalina na tanka yadde kubanga embeera gye twalimu eri enkadde baali tebasoosowazanyo kintu kyakunaba mu ngalo naye olw'okubanga kati anti abaana bangi mu masomero beetaaga okubeera nga balina system ekuuma amazzi ne gabeera ku masomero ago lubeerera. So samples zetufinde nze kagabe masomero ga gavumenti kagabe gaawa tulabye obwetaavu bungi nti ensonga y'okubeera nti ya sanitation okube kumira bana nga balamu amazzi geeta agamu bitundu ebyo ne reserve ya zigenda okubeera nga zigakuuma. Amyuka omukubiriza wa setteesezo wa Uganda anitah alagidde akakiiko ka Palamenti akalondoola ebyenjigiriza kakunganye ebirowoozo ebyababaka ku ebyo bye baagala bikyusibwe mu byenjigiriza bya Uganda. Ebirowoozo ababaka bye banaawaayo eri akakiiko kano Palamenti byegenda okwanjula mu kakiiko gavumenti ke yateekawo okwetegereza ebyensoma aka Education Policy Review Commission. Akakiiko kano gavumenti yakatondawo mu mwezi ogw'okutaano omwaka oguyise n'ekigende eky'okukunganya ebirowoozo ku ebyo ebirina okukyusibwa mu bisomesebwa abayizi ebyabagibwa mu 1992. Amyuka Sipiika anitah agambye nti akakiiko kano kabadde katuukirira ababaka nga kaagala ebirowoozo byabwe kwe kusalawo nti ababaka ebirowoozo bino babitwale eri akakiiko ka Palamenti akalondoola ebyenjigiriza nga kano ke kajja okubitwala eri akakiiko gavumenti ke yateekawo. We have, as individuals, received a request from Education Policy Review Commission to provide our views in the ongoing education review process. In order to generate the parliamentary consensus, I am appointing our Committee of Education as a focal point to coordinate all members of Parliament to give in their views on how we feel the Education Review Commission should operate. Omwami wa Kabaka owesaza Bulemeezi Kanga Ronald Mulondo alabudde abakulembeze mu ggombolola eyasaba gabo Nakaseke mu disitulikiti y'e Nakaseke baalumiriza okwagala okwezza ettaka ly'Obwakabaka. Kanga Mulondo bino abyogedde ali ku mukolo ogw'okutuuza omwami wa Kabaka Mujabi Yusuf Mukasa ow'eggombolola eyasaba gabo Nakaseke n'olukiiko lwe ng'omukolo ogubadde ku mbuga ey'eggombolola eno. Agambye nti afunye okusoomoozebwa kw'abakulembeze mu disitulikiti y'e Nakaseke abakozesa kwesi ku ttaka ery'Obwakabaka nga mu kiseera kino batandise n'okuzimba mu luggya lw'embuga ey'eggombolola eno. Kanga Ronald Mulondo wano asinzidde n'afalaasira omwami wa Kabaka Mujabi Yusuf Mukasa n'olukiiko lwe okukuuma ebintu by'Obwakabaka n'okukumaakuma abantu ba Kabaka okukolera awamu. Basawo ne bannyabo Ssaabalemeezi mwembi naye olwo tesigenda kukkiriza nga nkyali Ssaabalemeezi. Embuga eno mwagigabana nayo mwagala ennyumba nozo muzirabu muzizimbye
okweto olole mbuga amaduka mga zimbie okweto olole mbuga amaka mga zimbie okweto olole mbuga awakole echo nja kugama muli banyazi wasa wasanja kawaka elayo muda mbuga ansa wasanja kawaka awangale ngamumu wangaze yuye kwa mkwala bie mweguza mbaga manti kichukumye kunamiyo. Minister wa government yezebitundu era saba olereza obwakabaka owekitiibwa Christopher Bwanika mu bubaka bwatisa omumyuka w'okubiri owassebwana Vincent Kayongo asabye abatuuziddwa okwagazisa abantu ba Kabaka enteekateeka z'obwakabaka zonna. Saba kaba omulimu omunene gw'olina kwe gwakazisa abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna abasiŋŋaanibwa mu ggombolola eno Ssaabasajja gy'akwasizza n'omumyuka wo okulaba nti obaagazisa obwakabaka n'okubuweereza. Kanga unga wagambie, olino kubango, olino kuagala. Boto vele na kuagala, tuja kutuka kubu wangu zeku, nishongo lecho na chuhuwele nizamu. Awono tuba sawa, mwenge chintu, mchagala, nga mchagali dadala. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kiragidde omutendesi wa kirabu eya Kawempe Muzire mwegukyangira mu liigi y'ababinywera eya FUFA Women Super League Ayub Khalifa Kiyingi asasule engassi ya nsimbi 250,000 olw'ebikolwa eby'obusuufu bw'empisa. FUFA evunaana Ayub Khalifa Kiyingi okukozesa olulimi olukyamu n'obonero obutali bwa mupiira eriba D3 abaalamula omupiira kirabu ye eya Kawempe Muzire mu bwe yalinga ettunka ne Kampala Queens mu liigi nga mwendo mwezi guno. Fufere kino ganyiza nti singo mutendesa Ayub Khalifa Kiyingi addamu okwenyigira mu kikolwa nga kino agenda kuddamu asasula ensimbi endala 250,000. FUFA Women Super League egenda kuddamu okuzanyibwa nga 19 omwezi guno nga UCU Lady Cardinals egenda kutunka ne Red Doves emukono ate Rhinos egenda kuzanya ne She Corporate mu kisaawe kya Kabaka kya Bagwe wa Kiso. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Yali saba minister wa Kenya Muzei Babatinga Agwambo Laira Amolo Odinga afulumizza oluyimba mu ddoboozi lye lyennyini wakati mu kwetegekera okulonda mwayayaanira bannansi bamusembe bamukwasa entebe ennene ey'obwa pulezidenti. Kaoka Dalaira Odinga ow'emyaka 77 oluyimba lwafulumizza alutumye leo ni leo oba olwaleero lwe lwaleero nga akopye luyimbo olw'omuyimbi omu omututumfu ava mu bugwanjuba bwa Kenya Odinga gy'alina ennyo obuwagizi nga lugendereddemu kusikiriza bannakenya abavubuka okumuwa obuwagizi bwabwe. Muzei Raila Odinga awagirwa omukulembeze wa Kenya aliko kati President Uhuru Kenyatta guna avuganya mulundi gwa kutano kubwa President w'ensi eya Kenya ng'ali mu kuvuganya okw'amaanyi n'omumyuka wa President William Ruto. Agavuda mukunoonyereza wano ku Chapa Safama gaganu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Monaco y'ensi abantu gye basinga okuwangaala ennyo okwetooloola sseŋŋendo s'ensi ng'abaayo basuubirwa okufiira ku myaka egy'obukulu 9. Japan yaakubiri ng'abaayo basuubirwa okufiira ku myaka 85. Singapore yaakusatu abaayo basuubirwa okufiira ku myaka 84.5 ng'ate San Marino yaakuna abantu bafiira ku myaka 84. Andorra yaakutaano abaayo bafiira ku myaka 83 egy'obukulu. Switzerland ya mukaaga, Australia ya 7 ate Italy ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwaneki. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze.